kola nabeerawo obavu ne bumuluma yara ne zimuluma neera teyapowa paka we yakuba ku nnamba ya Eddy Kenzo yali amanyi nti nno omukulu oyo gyakwata bwe yagikubako vice we ye yakwata omukulu sewa sewa n'amugamba nti Kenzo ali mu kisaawe obadde omugamba kitamugamba njakumulaba kwogeramu naye nze Suna Ben bino byenjogera nga temunnamanya Suna Ben yaani nga weyafuuka ensonga olunaku olwaleero bwatyo bwe yagendayo n'amusinkana mu kisaawe yali ku kisaawe ng'omukulu asamba mupiira era we yajja n'amugamba Suna kijebaleko ng'obula n'otanoonyaako n'amugamba munnange kati nkunoonyeza storage bwatyo yamuteeka mu mmotoka ye n'amutwala awo ku Big Talent studio zawe zidisaidi zawo kuwe salama bamutwalayo n'abeerayo bw'abeerayo n'amugamba kati buzibu ki kyekiganye okutambula kyekiganye okugenda obulungi yamugamba ekintu kimu nze gw'olaba waneeno akayala kannuma naye ekigambo kimu kye yamugamba yamugamba enjala wadde ekuluma manya ekintu kimu nti kati yo yawonye dda ekyo tekikyali kimu ku bizibu by'olina ekyo kijjeewo we batyo baabeerawo era n'amuwabula n'amugamba nti omanyi kyoba okola genda wali eri wegatte kubaka ndoli ndoli akaleka kulemberwa omukulu oyo John Segawa bwatyo yalumba wali eri n'agenda omukulu Patrico n'amugamba nti njagala kwegatta kandoli ndoli Patrico n'amukonekitinga omukulu John Segawa yatuka wa John Segawa mbu n'amubuzaabuza kuba akandoli ndoli ako kaleesa abantu bangi nnyo kaleeta mariachi nikaleta MC Kapale, nikaleta Madrat and Chico. Nabalala bangi nyo. Kati bagenda o, bwati na mamu buza, nadaye wa Kenzo. Kenzo na muwe chekumi. Na mugamba te buzibuchi. Na mugamba, kwe mkwanda chine chekumi, newe ya gali la wukumiranga u, mti buzibuchi. Buzibu mfunye wa msaji ya nzara ye, ya mbuza uziza, ya sobo de kubanga nkwasa ganya. Kenzo na mugamba, wafunye namba yoroji inaleta mkubili. Muna mkumira na mugamba, jebaleko John Segawa. Nina waneno mutoo wange, aina cha soboro kukora mkandoli ndoli. Na mugamba wa mutoo, musindika je. Era ndamu na musindika, na agenda, era chari chichimu. Nembwe chama unisa mkutuka yo. Ya mugamba, gwani ntinze Suna Ben. Suna Ben, gwe. Ningambo tufta cha mjuka, chitegeza. Weyamulumbo mnundi okwaso kanga Patrick wa musindi seyo. Yali tachamujukira nga tamanyi na yani bwato yavayo nga nafuye nagamba lwaki sitandika nekuba endongo yange bantu banyi nnyo bamwogera ne bagamba Suna Ben tweno kibuga bana bakubalaga bana bakula ndongo eri spesiro gw'oyagala kuleeta ebyo byaki nagamba awe nkwate n'endongo nenjiteekamu ebinyaanyanyaanya ebinyaanyanyaanya kyeki ebinyaanyanyaanya kwe kukwata endongero ligino n'ogiteekamu ebirungo obe ngoma engomu we yakinyonyodde ndi kyekitegeeza n'atandika ebinyaanyanyaanya n'atandika mixing endongo bwe bamugamba wadde bimixinga eno tebijja kukola bwatyo yatandika mpola mpola era agamba ebifo ebyo byakuba n'akakasa nti mutuufu akuli amanyi kwe kwali Nyondo Club ndowooza ne wali yali yakubangawo wanenwa hakuna matata nakuba ebifo bingi nnyo ate n'alumba n'ewaabwe Masaka yava n'aba nga akubira ddala omuziki nono kyesinze okunyuma ekyanyumidde yagambye nti ye maama we yagamba nti ffe wano mu lujja tewali linnyawo mmotoka ekyo era yali yakyogera era baberangawo nga maama we eva baberanga bamuvuma bwabaako ne wagenda osiga ebijanjaalo bakasooye bamugamba awo tosigawo ebbanga lyawedde unafitugenda kozesaawo bwe batyo munnaku naye mbu akamotoka ke yasooka okugula yakavuga n'akolekesa ewaabwe Masaka n'akatuusa mu lujja lwa nnyina n'amugaba maama eyo emmotoka yange nga nonno katono nnyo era nga si kalungi n'akola ekyafaayo mu lujja lw'ewaabwe eyo story eri so interesting so omukulu Suna Ben yavaawo neyeyongeyo n'akuba n'akuba n'abeerawo ng'akola ku bukedde radio yakola okuva saawa oba 12 mpaka saawa 4 bezi yakola n'oyo ogundi Kayibanda akola ne Kayibanda naye
ano doctor ti n'abalala awo kumacha then ne katakao nakola kati yayadda mu kifo ky'omukyalo oyo Flavia namulindwa naberanga akola oluyimba lwo ne wali eri ku mubimba oba full dose nabanga akikwasaganya bulungi.